Yesu ketandika butandise banafu aba strike the sun bakutusaka entandikwa tugenda maaso ate nate era tusande kulekani osuba firimu yaffe tutandika butandise I strike the sun entertainment production ekyali ntandikwa tugenda maaso mpola mpola kagali mukutandika mbufunze tunafunayo tulengera aliwo omwana ow'obuwala ayina akafo kayingidde naye ng'okuyingira kwa kwetegereza nnyo si kubanga gy'oyingira aliwo ekizibu ekiriyo ekyali ntandikwa tukyatandika butandise mbufunze omanyi okuba nti eryandibadde ng'edduuka n'ennabbubi yalikwata ekyali ntandikwa tugenda maaso agenda maaso n'okwetegereza alawo oba waliwo ekintu kyonna ekiyinza okuba nti ekyasigala so nga kiyinza okuba obuyambi erudda kwaliko winga eya famase kati agezaako kubanga anoonyaamu eddagala naye nga buli kimu ekiri wano kikadde nga bw'okiwulira bintu ebisinga bimaze ebbanga ddene nga tebikozesebwa ekyali ntandikwa tugenda maaso njagala olabe edduuka bakale yandibadde nga supermarket yandibadde kuba nti yetunda ebintu ebisinga byonna byafuukadde ekirala kati waliwo akafaananyi ke yagwako ate kano ne kamusikiriza nnyo waliwo ekitundu ekirala ekyekibuga kyatatuukangamu bwe kyambeera nebaawo mbeera ki kati kyeyakola ate aka kafaananyi n'asooka akasigaza naye ate agenda okuwulira waliwo engeri y'oluwa olutayinza kuba nti lwa mirembe kati yaluwulira n'atyamu awulidde oluwa ani abadde awuuba kanankani kano David, is that you? yawulira nga atidde kwe kutunula mu ndabirwamu yakimanya talimu yekka kyava afuuma owange lengera kyenzudde olina kyolabye kweni sina kyendabe naye nina kyempulidde tufulume omanyi okuba ndi ekibuga kyakala waliwo aliyo what still remains biki ebyasigalira Lulu Anataliska ekyali ntandikwa tugenda maaso kolone order nayo ntandikwa firimu egenda maaso Peter O'Brien kusikurene bakati kyebawulira bannaffe kyabajjo misinde babadde ogenda okwetegereza eri kakanyo ke badduse obadde waliwo abagoberera mukutaawo kandabe ekyali ntandikwa bannaffe ne bazzaako ekirwa kyakutasa bulamu ekintu kye balengedde obadde tebasuubira ekintu kyonna kiri ekibuga ono olaba aseeredde kugulu obakaka situka siwulira ntumbwe tulina ogenda ono ntigenda nga siriiko taasa obulamu bwo wegendereze basaka wetusanga netuwedde kakano ekijja kye bayita basaka naye tekirina kubasanga basaka kyeki namulekera ekyokulwanyisa mu mbeera yonna mu lutalo omuntu oba osobola okulekani weerwanako ono okugulu kunuuse omwana neyeeyongerayo abe nga ataasa obulamu ekyatandika butandisa atugenda maaso tulengera omwana w'obuwala ono emisinde gyatwala naye nga munne gwe yazze naye amulese n'agenda eka munnange genda osange maama nze mpulira okugulu kunuuse sikyasobola yali munnaddiini nnyo era ayambala n'omusaalaba kale nga bw'agenda maaso okusaba katonda ku musaalaba ogwo abe nga amuyamba omukomerere ekyali ntandikwa tugenda maaso ye mutaka gwe twawulidde ng'afuwa oluwa ejambiya yokka gy'alina tetuganyi wabaawo okubaaga naye nente eraba ejambiya neefuna endali eyadduse ogenda otunula talina kyalaba naye nga jjukira munne yamugambye ni gwe genda nze ngenda kuba ntuuka ewaka nga totegedde na kutegeera wawe empise gwe dduka ogende tukyali ku nyanjula ya firimu eno yakwate kuba akomawo ewaka muganda waaliwa yennyina obwedda gwayogera n'agenda maaso n'amulagani afunyeemu obuzibu nga tukomawo naye ajja n'agaana naye tulina osigala nga tuli baawamu maama kyava ayagala omukwatako
You don't have to be afraid of me. N'atoyina kuleekaani ontya munayinze maama wo ekyobulwadde tekitwawula. Find anything else, any books? Yabuuza oba gye baalaze waliwo ekirala kye baazudde. Yamugira engeri y'ekifaananyi byebimu ku byamusikiriza. Waliwo akatundu akamanyikiddwa mu California. Musana gwayo gwa bulamu. Bonna balina essuubi okubeerako mu bitundu ebifaananako bwe bityo. Kakano maama ali ku ndiri. Yamusaba akafaananyi akamutimbire wano. Oba oli awo lwana akatunulangako anaabako essuubi lyafuna. Omanyi n'omuntu atalina ssuubi mu bulamu obw'ensi, ensi ebanga ekomye. Maama tatya mukwatako. Naye asobola omukwatako ku lugoye. Kakano eno y'embeera eriwo oluvannyuma lw'ekirwadde okuba ni kyalumba ensi. Abantu bangi baafa, ensi n'etabanguka, abataafa baafuuka emiguuna. Ekirwadde gwe kyakwatako n'atafa afuuka omuguuna. Kati akwata ekkuba ayagala abe ng'akomawo. Muganda we gwe yalesse emabega. Yasanga musaalaba. Musaalaba gwe yasanga. Kaakano gye bayita emiguunu baba Zakazi. Baleka baamututte. Ate bwe baakutwalanga kyali kitegeeza naawe kulwala. Kuba baba Zakazi baalinga baamutawaana. Kati yakomawo n'anoonya engeri gy'ayinza okuleekaani abikiramu maama. Maama embeera gy'alimu bulwadde bumuyinzizza naye. Toyina w'omugamba nti oli takomyewo. Wuyo maama asibibwa ku kitanda obutatambula. Embeera gye tulimu kwe kubaani abantu tokyakkiriza kubaani munnakukwatako. Bino bye biribeerawo nga korona aweddewo. And your brother. Era obulwadde buno abantu bali batebakyakkiriza kuleekaani basemberegana. Yamuganza empulira obulamu bukoze eki? Amaanyi gankeeye. Naye muganda we gwenkulekera yeka gw'olina okuleekaani obeera naye. Era mbe nga mwekuuma nga mubabalamu kuba kati obulwadde bukyatambula. Obulwadde bwamalawo ensi okutuuka ku sso okuba nti wakyaliwo na buyambi bwonna we basuubira oba ndi obujjanjabi obusobola okuleekaani buva wano. Honey, I'm not changing. Yamugamba mwana wange sikyalinawo ssuubi. Embeera tekyuka buli lunaku embeera eyongera kuvunda. Ovanga ku bulwadde obukuluma gwe bulume ne bukusaasira n'owona. Naye nga tolina ddagala lyonna ly'okozesezza liri awo mbuli eriwonya obulwadde obwo specifically. Ate omulala ne bumukwatako ye n'alaajana nnyo era n'atuuka n'okufa. Kati omwana ono ow'obuwala ekyasinga omutabula munno oba yatwaliddwa kuliibwa oba ekintu kyonna ekifaanako bwe kityo. Naye yasooka n'atya okubuulira nnyina nti munne gye yagenza alabika teyakomyewo. Kati ava akwata ettaala akomawo emabega weeri alina ettaala emabega waliwo ayimiridde mu kisiikirize omwana teyalaba ndi waliwo aliyo. Mulimu n'obutaala kale bw'oba nabwo nga wokamulisa bw'oti oli abeera ewala yalengera ndi waliwo alina akataala awo. Meme ne yeekengera awulira ebikubagana miti. Yakomyewo emisana muganda ye teyamufunye akomyewo genda okwetegereza. Kirooto yakifunanga kirooto. Kale no ku makya agenda ozuuka maama ku buliri nga taliiko kyava jja. Kaakati maama alina gye yagalanga okutuula erudda mu nsozi eno. Era ogenda okwetegereza nga gy'atudde. Firimu eno tutandika butandise. Ekituusa okuba naffe aba Peace Life Computers Uganda Limited basangibwa Cornerstone Plaza EF67 bwe tuba tetuli mu lockdown. Etandika butandisi. Genda okujja. Maama ali eno. Omanyi olumbe lukuluma ne bakugamba beere waka bw'otambula lujja kubanga lusaasaana ojja lusiiga abalala. Naye otuuka naawe n'olira nga weenyiwa oluusi ne lukuleeta n'entondo. Ate lukulume gwe totambula abalala ojja lubasiiga. Ate ne banno b'obeera no batandika okulaba ng'ekirala. Kaakano yagenda okutuuka ku maama we. Maama ng'asirikidde mu muti. Maama yafa. Era n'amuziika bwe baasooka okugalamiza kitaabwe. Kaakano kirabika famire namba yasigaddeyo ng'omulamu kubanga muganda we tamanyi kyamutuukako. Maama wuuno agenze kye yakola kwe kujja okulayika ndi akola ki? Amusabira. Omanyi omuntu okufa nga atudde.
muntu yafa atudde. Kati waliwo omugga gye baayolanga ebyennyanja so okuvuba oteekamu egundi n'oyoola ewaka asigadde yekka. Embeera bwetyo ensi weeri kubamu akafaananyi okuwangalira mu nsi omutali mateeka buli omu nga yeeyisanga bw'ayagala. Ku batono mwekka baba basigadde oluvannyuma lw'ekirwadde ekyasalako ensi kuba bangi baafa. Obulwadde bujja naye nga nabwo bujja tebumanyi lutalo kwegamba lubanga lutalo lwennyini obulwadde obwo. Naye omulabe gw'oyinza okulwanyisa ng'omulabako wanjawulo nnyo ku mulabe akumalawo obumazi nga gw'okulwana toyina wootandikira. Yatandika okumanya ekyokukola yayiganga ne muganda we kati takyaliwo kitegeeza alina okuyiga okwebeezaawo yekka kyokka mwana wa buwala. Buli lunaku olukya agenda maaso n'okuleka ndi abaako kyayiiya. Efirimu tulaba What Remains. Agenda maaso ali ku mugga ye yakeeranga okima amazzi genda okwetegereza. Waliwo omutaka alina ekibundu eyiye gino soka agikwata mu mbeera ng'eno tosobola kumanya muntu kigoba siga muntu kyazze muntu kyaziza yadduka budusi omusajja avuddewa ono nasooka ggalawo neyegalira ennyumba kimwasula yamakooko yeesulira mumakooko ze njali battula ze weri gyandi battudde. Agenda okwetegereza teri kijja n'alowooza kirabika tekyagoberedde ekisajja. Ye mwana ow'obuwala yabeera yekka bazadde be yakafa muganda we ye yayoolebwa asigadde yekka sajja lyerizze. Agenda okulina obukuba ebweru wali bayinawo sisitimu ey'obudde ku sebo mutakaze. I'm not sick. Siri mulwadde. What do you want? Oyagala ki? Same as you. Clean water. Nange kinga gwe kyonoonya nange kyembadde noonya amazzi amalungi amayonjo ag'obulamu ago. People need to stick together. Nanze gyeva nabo embeera nabo. Ayina babeera nabo. Ennaku zino ze kikyali kyangu nnyo okusanga ekyalo ekinene ekiriko abantu ababeera awamu. Do it or I'll put a bullet in you. Kadi kasuka emmundu yo awo oba oyagala kubaako kyokola oba se kyo nja kussa essasi mu mutwe. Emmundu yamugamba agikanyuge yiiyo. Mundu ayina zifukamiza njovu. Ono kye yakola kwe kugulawo ekyatandika butandisi. Do you have any more weapons? Pistol? Knife? Oyinamu ebyokulwanyisa ebirala gamba ng'emmundu oba pisito oba obwambe. Security yeesonga ku buli kintu kyonna. Alinayo otwo amba otuto natwo tuteeka awo. Alina otwo. Name's Peter. Yenze Peter. Yenyenyo. Nze bampita Anna. I'm pleased to meet you, Anna. Nsanyusa nnyo okulaba Anna. So? Now what? Kadi olumala ki? Anna nno ssebo Anna waali wanaana abeera wano. Get many visitors around these parts? Mufunaafuna ku bagenyi erudde eno. Oluvannyuma obudde nga buzibye ssebo Anna yakkiriza omugenyi ono n'ayingira. Jjukira agamba essimu mulwadde era talina buzibu kyanoonya ge mazzi amayonjo n'ebyokulya ebiyinza okuyamba ku bantu bewaabwe gy'ava ku kyalo. It's home. Ye Anna wano agamba abeerawo yekka. Someone here knows how to use them? My entire family knows how to work metal. Era mukazi wattu waali akyali muleko anakumbale kuba maama we yafudde ebiro nga bibiri emabega. Be expecting your people back soon. Soon enough. Omwana essuubi lyalina ly'amaanyi era alowooza nti ekibuga kijja kuddamu kitereera oba ebitundu ebirala. Leave her there. Abeera yekka. Dad taught me the Bible. It's the best thing in these times.
n'agenda maaso n'alaga maama kye yamukolera kwe kumuyigiriza bayibuli kono nti ekyo kyekintu ekirungi era ky'omuntu yenna kyasaanira okulekaani yeesigamako omuntu yenna atamanyi ekigambo kya Katonda abanga aseeredde n'agaa naye ku kyalo gye tuva tukkiririza nnyo mu Katonda abantu b'embeera nabo si babi nze ndabanga gwali wano mu bulamu bw'olimu obukaluba oba atyo watyanga otwegaseeko omwami ono atandika okuleeta ekiteeso akiraga omukyalo ono akimwanjulira Anna ate Anna atunula Anna Petero yeegayirira Anna agenda maaso bambi amunakuwalirako kitalo nnyo ekyamaamawo oteeka okuba nti oli mukyala mugezigezi omanyi mu mbeera ng'eno eyakanayo kyani omukyala obanga toli mugezigezi ebintu bisobola okulabika ni birema abakyala abasinga ennaku zino baagala nnyo bbawa buli kimu kibasanga awo naye waliwo embeera bw'egy'omukyala n'ofuuka omusajja naye nze njala kuwummulamu enkya kuba tukeera okeera naani ekyo kijja kusalawooko bw'onooba osazeho tugende ffenna tujja kgenda naye nze sandyagadde kulekaano kuba ennyumba gy'olimu si nnungi omwana ye kwegamba ali comfortable n'ekifo ate atunula Ana kyovula n'omwami ono amujjukiza nnyo bagende bonna laba ennyumba Ana mwasula ofeeyo bwensula mu luggya naga waani badde osula mu fensi munda mu fensi mu lugo mu kikomera ekikomera nno kyabibaawo kati amugaa kitosuza ebweru nkono noleka toli mukazi mwangu wakwesiga bantu ekira abantu beebaka naye bw'osula ebweru aba seefu kuba woba oyingira ne waliwo obudde obuvuga ekintu kwesiga mangu muntu si kirungi mu bulamu obw'ensi otwe yawulira nga tumuluma naye alatayagala kwebaka kuba akimanyi yafunye omugenyi gw'ataneesiga enkeera 19 kali yakeera fumba kacyayi naye Petero embeera zinaze era si ye musajja yali awo alabika okuba ni mubi mu bikolwa bye n'enneeyisa kati yamusaba nnyina we bamuziise omanyi omuntu aba yafudde kyosobola okulekaani okola kwe kumusabira ate Lodi yagambye gy'ava Petero nti bannaddiini nnyo embeera eno ye Petero gy'amweraliikiriddeko omwana ono w'obuwala laba wekujja babe nga basaba nanti ffenna tusaba Mukama Katonda mwaba tusoose okuseerera abe nga abanguyiza olugendo okuba ni mutuuka gy'ali abasonyiwa ebibi byammwe byonna bye musobodde okuwangalira mu bulamu obw'ensi naye era mutusaba Mukama Katonda abibasonyiwe era naffe tujja kuba tubeegattako mu bwangu so nga tuba tusaba naffe tuba tuzze ali tufune abatusabira okuba ni Katonda atulamuza kisa nga bamala okusaba kakati nno mu kuziika maama ono yali alesseeko omusaalaba gwe ono kwe kugujjako kati yamugamba nti omusaalaba ogwo gwali gwa brother wange naye engeri gye yafa simanyi oba yafa oba ki naye bazakazi tebasobola kuleka ne bakwatako noba ng'osigaza obulamu kati yamugamba nti omusaalaba ate gw'osinga ogwetaaga waliwo okuba nti owadde oli essaala kikulu gy'ali naye naawe weetaaga okuba ni Katonda wabawo akabonero akalaga ni Katonda omukola ki omwesiga nja kuba ndi busukka biwonvu ebyo ennaku entonotono nze ngenze naye nga twalibe tukwaniriza okutwegattako mwana asazewo asigale wano wewaka era tawulira genda kwegatta ku bantu kyokka abeera yekka ate abantu bajja batambula nga beetoloola erudda eno tomanya mu bulala wayinza okujjayo abatalina kisa mu mbeera efaananako bwetyo yasooka n'atunuulira omusaalaba n'atunuulira ekifaananyi kino oba wengenda n'omwami ono osobola okufuna omukisa ogulaba ekibuga ekifaananyi kiri kyalaba ennaku eyinza okukuluma ng'oli wekka alina ennyaanya ze z'abadde alima awo bonna kati n'ebintu ebirala bwe bityo
ebiseera ebisinga ekigaana abantu okusenguka bintu bye babeera nabyo baba batyo bifiirwa kubanga ebintu ebimu oluusi tebisenguka kati enkuba n'etonnya. Sizoni yasinga ng'omuyisa obubi yabanga ya nkuba. Agenda okwetegereza. Ekimuli. Bannange naye musajja ono ate yasiibudde. Kakano yalekawo ekimuli. Loodi bwe yasiibula ning'enze alabika teyagenda wala. Yakomawo n'aleeta ekimuli. Kale nnono yalabanga waagenda ate bamaama baaba abalesi naye ng'ekituufu baali bagenzi. Yayina kudda basabira muntu yenna waaziikiddwa kubeere nga oli wala kwenkanaki. Kakano ku makyo n'aba atambula oli omuntu ajja amutambulirako agenda okuzza amaaso ogenda okwetegereza nga kanna abakyala kakutte kubo kajja n'amanya ni kasazeewo kabe nga kakyusa ekifo mwe kawangaalira kuba n'okubeera wekka eno ekintu ekyo nakyo si kyangu. Badde nze tugende ffenna. Okay. Kale n'omwana muwala Anna kye yakola ng'asalawo agende n'omwami ono Peetero. Nkuyambeko. Yaleese gyonna emigugu gye gy'alaba eginaamuyamba. I would have brought more if I could. Baabo. Hated leaving all Mom's books. Don't worry, we've got a few of our own back. Kaakati waliwo ebintu bingi byazze nabyo era ng'agamba tasobola kuleka ndi abeerawo kale kwanga tajjukirirako maama we. Waliwo ebintu kwajjukira maama we byazze nabyo. Tofaayo gye tulaga waliwo abantu abajja okwaniriza era nabo bajja kuyisanga mukaddewo. Baabo bagenda enswera eri ziwumanga zomba. Waliwo ekijja kikulukuta mulimu emiguunwa. Jjukira bagambye nti abantu abalwala obulwadde bano ne batafa bafuuka miguunwa balya n'abantu. Kati bw'olaba omuguuna n'otavaayo kiikyo gujja guweekera ennyonta guba gwagala kunywa musaayi. Giraba gijagira bujagiza emiguuna sirika. Kyekino omwalawedda kye bamugamba okusigalayo gy'obadde osigadde emiguuna we gikugwako oba owedde. Kale no wano bayongezaamu akasupiidi. I've never been that close to one before. Katonda ati. Even the change that killed my brother. They're not changed. N'agenda maaso n'alaga ebintu ebyo bye byasse muganda wange. Kweni biki? We call them berserkers. Biringa bantu ffe tubiyita bibazzakazi. So they're pretending? They worship the legend of the change. Birya. They could, I'm sure. Omuntu okusangako entumbu ekigirirako ewiiki byagala nnyo omukalo mu gw'enkizi. Birya. Omuntu ali omuntu munne kwegamba oli akola akutambula waliwo akulaba obigula nawe mwana mwala yakola bulungi naye oli buli obigula alaba essavu eribulamu omunnyo n'ebutungulu. What I have are just flashes. Kakano. Don't know whether they're true or just things I made up after the fact. Agenda maaso okumunnyumiza embeera ku ludda olulala. At a university. And they came out to the woods to study primitive survival. My mom was pregnant with my brother at the time. She said she Yagenda wanted maaso n'amunnyonnyola ebiseera ebyokuba nti kale embeera we yatandikira okuba nti yonooneka. Yali ku yunivasite ng'alina by'asoma ebiseera ebyo nnyina yali lubuto lwa mwannyina. I raised my brother and me. Obulwadde we bwabalukiramu kwegamba ensi kwegaalubanga lugendo. Omuntu yenna osobola okuleka nti olina olugendo lw'otambuza naye n'ojja ofuna antagonist. Kati antagonist yajjanga bulwadde. Buli omu obulwadde we bujja ky'oba oliko okissa ku ttaka n'otandika kyakutaasa bulamu. Wild man. Kakanno taata yagenda maaso n'okuleka ndi mu mbeera eno we yalwala. Maama yatya nti
taata ayinza okulekani alwaza abaana kuba taata bw'amala okulwala abaana ojjukira taata buli wakomawo ewaka abaana baagala obbasitulako abaana baagala obba kuba nti baliko ne taata kataata waba ayise mulwadde kati nga woomanya ekirwadde kya covid kyo omuntu okisanga mu katale oba olazeeko ewa mulirwana yonna obwogenze omuntu yenna aba agenze kati oyinza okireeta ate n'okireetera ewaka aleeta ab'omu omulya mamba ab'omu n'avumaganya kika nti aleeta ekirwadde ab'omu baleetedde mu nju bonna ne basaasaana kale nno maama yasalawo natta taata w'abaana bano yeyamwettira asobole okuleka ndi ataasa abaana be ng'amaze okimanya nti taata mulwadde kuba omuntu bw'aba mulwadde asobola okulwaza n'aba mujjanjaba naddala ku birwadde ng'ebyo ebiri airborne so no maybe they just thought they'd be better off without a kid to tie them down. Ono omusajja naye agamba embeera naye kwegamba engeri yagitandikamu ebintu tebyali byangu kwe neeguma era kakitaawe tulina weetuli ana yatandika okugumya Peetero oyinza okuba okyalo gye nnakuyo aye n'olina akugirayo eyiye ng'ennaku emuluma temanyibwa lyakookola vundu efirimu egenda maaso bannaffe bakeera kweyongerayo efirimu egenda maaso olugendo nno lwali luwanvu ddala baalutambulira akabanga tebereza basoose ne wawe maama agudde mu kyuma bine kikuba ngamiya neewoloma kati bwe kigwa ku muntu kijaba nga atwaliramu akagere pola atutte ekisinziiro katonda agudde mu kyuma. It's another faction staking their claim. Kakati giri emiguuna gitega ebyuma byagyo eno tewakyaliyo nankoli eyita kimukubye wawe kikukuba toyinza kinyumyanga gwe bayiye kamulali mubbwa kuno kuva mu kubalagala ne kuba mu kutujja n'omulanga gwe nnyini gwakubye eyateze abajjala be kyakwasizza kitegeeza tebalina kubeerawo kwatiraako anange Give me some help, please. jangu ndaba oba nina wenkwekwatako bambi etaago nyambeko wowe tasinda asindomye kati basooka ne bava ekyuma ekimukubidde ono kwe kusooka okunoonya ku buti obukalu budde bulayika bwagala kuziba ate we buziba baba balina okwota ku muliro manye ebisolo biba bitya nnyo omuliro. I'm gonna look around, see what else I can find. Well, don't wander off too far. Ye mutaka alwalidde ddala kyekyo kye nagambye omukazi ayinza okutwala obuvunaanyizibwa so si kuddaawo okukekkera omwami okwega muntu yenna omwami bw'aba akwegamba takyeyinze omukyala ate osobola kati yawulira obunyonyi obukaaba ne bumunyumira n'amazzi gamunyumidde omanye abakyala ano baagala nnyo okunaabanaabako ke bayita kalifureshiment naye abakyala abamu alaba amazzi ago alabanga aduuyi ajja mukazi nno naaba nga tayagala kunaaba ebyaddala n'atandika okuvaamu ekalalume kati ye omukyala yenna ku buyonjo bw'omukyala obutuufu bw'olaba amazzi owulira emirembe kumba omulwadde ogenda okwetegereza anaaba mwana muwala anaaba kati omugongo gwe yalaba bugenda okuwungeera akeetegereza omanyi oba n'omukyala omulaba mulungi mu maaso naye kolabye ku lususu kali olusu luno lulina engeri gye lwamuyisaamu olw'omukyala ono baasula awo bugenda okya ku makya kati agenda okuzza amaaso ng'ate mutaka amulaba
mutaka tamulaba mutaka oba akuttewa efirimu gye tulaba bagiyita what still remains kiki ekyasigala owange oddawa Where are you going? olagawa You were there when I woke. kanda tuwa tutambudde Come on, I found something. tugende balina kyenzudde omuwala kisinza omweraliikiriza oba munaalowooza bamusise kati amugaa jawo nina kyenzudde yankulage I saw the smoke this morning. Is it one of them? waliwo omwami ali awo No, it's just an old man. Should we go down there? olowooza ali omu kubbye kwenedda We could trust him for all we know. He said that. tugende twogere naye kwenedda si kyankwesiga muntu yenna You stick together. Yeah, good people do. bamugambye nti ekintu ekisinga okuba obulungi kiwayogedde nti kuba tuzuula abantu ne tuba tubeera ffenna abatali balwadde oba abatali miguunwa nkai naye era si kyankwesiga buli muntu si kirungi kumala geesiga Hey! owaaye Here! kati ate ono teyayita muyite Not sick! tetuli balwadde muli jangu mujje nga atuyita ne kibuuko ono abadde amugambye tetumuyita mutaka wuuno emyaka gyalimu gye gyabengezigezi omulengera yenna bw'ayimirira ng'olugezigezi oluwagamidde When you were going to make yourselves known? munoonya waakubeera Not too smart. Like katuluunya for all to see. Unless you want to be found, that is. ogenda okwetegereza Tried to play nice. He's about to put a bullet between your eyes. mweyise bulungi oba si ekyo ngenda basimula esasi mitwe esasi ndisa wakati mu bwenyi Now, why don't you two put your guns down? ababiri lwaki temusanse mundu zammwe ne tulaba oba tunaabawo obugenyi ye katuluunya katuluunya alina mutabani we omanyi oluganda ebiseera ebisinga kufaanagana naye mutabani wa katuluunya yamufaanana katuluunya ire mukulu de oroda katuluunya ntuluunya deyanga laba ekiso ky'omukazi yakiweesa nno teeka wanseya Sorry for the theatrics. mutusonyiwe ku mbeera Can be too careful. naye tulina okwegendereza You can. Sit down. mutuule Join us. mutwegatteko emundu ze balina ze zino ezo ntuluunya What are you all doing in these parts? mukola ki mu bitundu by'ekibira eno Way back to my people. mbadde tudda waffe People would those be? bantu kyabo This is a community that we're part of. tulinawo ekyalo gye tubeera Huh. Not too many fit that description anymore. kale nno Religious folks down by the lake. ono yali amanyiiko aliwo abantu abeera erudda ku nnyanja sori ku mugga nakyala agamba y'omu ku bo baabeeranga kumpi n'omugono gyamugye era nga nnyina yafudde yasazewo abe nga yeegatta ku bano ono amugambye Peter amutwala amugatte ku beewaabwe My man. You traveling with him by your own accord? kyogamba osazewo be ogende mwami ono Ask you. ekintu kino yakututte bulungi oba bwe yakusabye ne muba nga mugenda maaso n'ekyo My own choices. naye okusalawo kaadde kwange we yambulidde ebirungi ebiri saidi yabere nga tugende nange naye kubeera nzekka eno As you. Well, it was a long Katulunya. time ago. Dealt mostly with Judith, sometimes with Zach. n'agenda maaso n'alaga It's just two. abantu be yasembayo okulabika nti yabeera nabo okuwulira waliwo Judith ne Zaak gye baakwata teyamanya We're just passing through. You see, naye ono agaasi tulina buzibu ffe tuyita mu buyisi tugenda you didn't ask our permission. What I'm asking now. ntuluunya alina kyatategedde Well, but the toll is your packs. Looked like you had some decent tools, and that tarp. watunuulidde emigugu gye balina walimu ebintu ebirungi ebinyuma okukozesa That settles him. What about the girl? kati omwana ono tetwagala oddemu kumweraliikirirako kati ye ebibye This community of his. ekyo ekyalo kyammwe ekyogerako ffe tukimanyi A lot. naye lwaki twagaana okugendayo oyagala ogende bugenzi otyo You know, that won't be hard to arrange. You can keep the olwayogera ku kyalo with me.
You talk like you've got some choice in the matter. oiringa ayogera nga alina ekyokukola tubale tukyannyonnyola ebikwata ku kyalo kya Mutama Buses, remember? weerabidde ffe tulina emundu jjukira katuluunya Where are our manners? So, what about it, little missy? kati ate omukyalo ono omuto With us? oyagala sigala naffe oba ogenda n'oli laba gwagenda naye olabe baasigala nabo I'll stay. kale nja kusigala If you promise that no harm will come to bw'oba Peter. munsuubiza nti mujja mulumya bano batunulanga ekizibu I'll honor that. lengera katuluunya atunulanga kizibiti mu serefu Free to go. oli agenda omukyala kaasigale kuba kyobadde omutwala naffe tulaba aliko omugaso gwe gumu Keeping your twaganye emundu ebigere bye bikutwala si emundu bino ebintu bye twakugyeko tujja bisigaza bijja tuyamba ekyo kye bayita okuwambala bantuluunya agenda okwata ku mukazi Action. Bannange Peter teyali mwangu Peter teyali mwangu They would have killed me. mwagala era mwali badde mwagala kunzita I've done God knows what to you. katonda yamanyi gwe kye babadde bazzaako tebabanga adde baagala kuluma First place, none of this would have happened. n'agamba ekintu kyonna ekisooka bwe buteesiga mangu weesembeza putu yaki putu yabeeka muki oba All right. kale nsonyiwa ndeekanye omanyi n'okuboggola oluusi si kirungi naye abantu bajjako bannaawe waya ate emputu enereeta ebizu bamugaye bali baleke tugende ebizu yadaleese byebyo I just have your best interests at all. kati nkuleke mbwe ate nkuleka oli nakugjeeyo nkutaase ate nkuleke kati omanyi kyade bagenda okukola abantu abo nkuleke mu bantu abo olaba oli katuluunya atunulanga okutulugunya ne mutabani we baani kutulugunyiza ku makya mutuntu olweggulo nga kutulugunya ebitulugunyo ekyo oba okikola otya oli naye yagambye munnaddiini naye engeri gyalumbyemu bano alinga yatoloka mu magye ekyo nno kyawa omuwala ono ekirowoozo ekyokulala efirimu eno tugenda maaso nagambye abenatete mujesa ku rob videos enatete wa robert ku bitaala awo simairo natenga bulijjo simairo videos ku kyesalaama tugenda maaso kagwa videos kavume mu kasalodi natenga bulijjo ate nga abewankulu ku mujazi gye wa bashir wankulu kuku efirimu egenda maaso. Have you ever seen the ocean? Kalyambuzi oba yali alabye ku nnyanja Before all this, abasinga tulina ebirooto bingi okutuukako ku nnyanja omanyi buli wootuuka ku nnyanja ennyanja eyotereka bingi wabaawo omukisa okulabika kandi obulamu bukyuka I thought that was something my mom made up. may not be real, but she didn't make it up. oyo It's an old legend from the time of the changing. Place apparently free from disease. Have you ever thought balina engero nnyingi omanyi ebyekibuga buli omu abyogerako bibye Times. oli bamubuuza gwe walaba kinga embeera etandise okwonooneka we tuba tulaba firimu eno tubeeko ekyokuyiga kyetutwala Yeah. mu biseera eby'obulwadde naddala ku kintu kye bayita global pandemic ekirwadde kijja nga tekiri ku kyalo olaba measles yasalako akaalo abantu ne bakazira nga tebakyakagendamu naye ekirwadde okuluma ensi yonna eryoggulira eddala kati onaamugambo oyinza okwegomba okulabikani obaako ebibuga byogendamu kyekifaananyi kino kyalaba okuba ndi california okuliraana amazzi obulamu bwayo buyinza okuba kwegamba ate si bukalu bwonnyo ng'obweno bwe balimu naye onaamugaye nti olina kubeera mwegendereza ate embeera eyinza okusabajjuka ng'okutte kuba ogenda eyo kwe kujja We should sleep under the stars tonight. leero tugenda kusula bweru. We should sleep under the stars. Basula awo ate ebintu by'okusula ababiri naddala omuntu gw'otamanyi wabaawo obugambo obusooka empewo tekutte empewo tekutte empewo ekutte empewo ekutte enkeera kigere kimuluma ogenda okwetegereza nedda tukuba nti tebalina buzibu
Peter. Katonda ati. Oh, my God. Katonda What watu. happened to you? Kyatuuse kugulu. Fine. Tufaayo si kyamaanyi. It's good to see you, Judith. This is... Naye nsanyusa nnyo okulaba Judith. Ono mukwano gwange gwe nazudde Anna. Just later. We shouldn't linger, Zach. We'll want to see you straight away. Kali yamugamba nti waliwo ekizibu ekiriwo bazaka, waliwo bazaka yakwatiddwa omuguunwa. Ebisigadde tujja kulaba edda. Naye ng'omwami Katulunya ne mutabani we twadde boogera ku Judith, abamu ku bantu be yali amanyi naye gye baakwata tebaamanya. Kaakati mu kaseera kano mutaka yakatuuka ne Anna. Yeetegereza amatwale. Kyekino ekyalo kya mutaka gy'ava. Naye n'abayo balinga abali mu nkambi y'amagye. Should see the other guy. You know the drill, weapons and packs surrender before you can enter. Nanti enkola yano mugimanye, ebyokulwanyisa bisigala tonnayingira. Fine. Laba emundu. Ran into a couple of men. N'agenda maaso n'alaga mbu agisuuzizza bali abakyamu baasososanga. I think after all these years we've learned to get along. Mu bbanga lino lyonna kyabalera sobola kulayika ndi alabako amangu ye mundu. No better than... Ogenda okwetegereza ekijuujulu. Name's Ben. Ono ntize Ben. Nze Anna. Tusanyusa nnyo okulaba Anna. Kwe kujjaweeyo ebibye balina amateeka wano bw'oba oyingira emundu oleka wali. If you want to join our village, you have... Kati bamugamba n'akambe kaleete kwendi akukaba nange. Kono bw'oba oyagala okwegatta ku kyalo kyaffe akambe oleke toyingira nakisi. Amateeka ate mangi wano. Bw'oba oli wakuyingira wano oyina ogondera amateeka gaawo. Welcome home. Kwe kwaniriza loodi okuteeka. Kirabika bantu bali friendly naye kwe kussaako ka feesi akalaga nti talina buzibu wabula kali plastic. We'd begun to fear the worst, brother. It was tougher than expected. Atandise okuleka ndi embeera kwegamba egumira ddala eri oluganda ono. Journey was worth the trouble. Everybody, this is Anna. Kamba njulire ono She's mukwano a true believer. ye Anna. Survived the pestilence with resilience. N'agenda maaso Disease struck her family. agamba tulina okuba tumwaniriza okuba nti aleka ebizibu byonna. Us. Omuntu alokoke tulina omulokola. Welcome, Anna. My name is Zach. I'm the founder of the settlement. Yamugamba yenze Zaaka ye kazuula kifo kino But for amweyanjulidde. urgent business, Kyokka abantu bonna abali wano batya Katonda. we've had Wabula balina bizinesi ey'ombwangu gye baagala okwanjulira munnaffe w'atabadde ekwatagana ku muguuna. Kwe kujja ono w'atabadde balina omuguuna gwe baakutte. This is elder business. No. Eno bizinesi y'abakulu. Tomorrow we welcome her into the fold, but for today she should see. Engeri gye tumaze okuba ntumwanjula azze okuba atwegattako asobola okuleka ndi amanya. Abantu abasinga abali mu kyalo kino waliwo bye batamanya nga byo bisigalira mu ndeeri. Ono nti muleke. Kafirimu ke tulaba kayita What Still Remains. Nate nga bulijjo twakutegeezezza ku mukutu ogwa munowooki ekintu oba okiraba live. Hey, Owaaye stand up so we can get a look at you. situleete tukulabe. Ogenda owulira kifuuwa luwa. Oh, I haven't been able to get a word out of him. Jjukira ono bw'awulira oluwa Whistle. alina kyajjukira muwalajana Anna. Lunaku lwe badduka okuva erudda baawulira luwa lwe muntu lwe yali afuuwa. The old mill. Okudduka mu kibira muganda waalyoka alumizibwa era n'amuleka emabega kyonna ekyaddirira yalowooza baamutta oba baamulya ku bibiri. Land, it's time we start fighting. Kati bagamba okuva ne bakikutte bagezaako kwogera nakyo tekirina kye kyogera okuggyako okufuuwa oluwa. Berserkers are just as bad as the pestilence. You wouldn't say that if you seen someone change. You know what I saw. I fought in the war. Agenda maaso agamba gino emiguuna kwe gabiringa byonzira. Human anymore. Tebakyali bantu. Believe the screams. Ebyo tebikyali bantu. So just Wekikwatirako manya owedde okiraba kyagala nnyo akazikiza n'okusinga ettaala kintu kikino. Reason we should cleanse this land once and for all. Baali balowooza ne bayinza okwetangira obuzibu nga buno era ne balongoosa amatwale agabeetoolodde obutaddamu kubeera mu bintu bino. Buli batandika okulabika ne balaba bibbazuka bino ba emiguunwa. Kati guno guleka gadde ku pulaani ya kubaketta oba oli awo okuddeyo okuleeta binne waabyo oba kubaako ogwo bye gujja okubba. Gwalina ekkomera. Ekkomera lyeryo.
tugenda maaso ngajja ono loodi nalabika mukulu ayiwe wanyirirako waliwo obutabo kwegamba obeera ano olayika obutawuubaala kino ate nakyala kyamusanyusa nnyo bulamu bwano bulayika si bubi bino byonna bibi Being an elder has its perks. byonna bibi. What did you mean by I'm tied to you? Well, I'm your sponsor in this village. Kati yamugamba nti It's tradition. awulidde eri nga bagamba mbu ono alabika ali entitled ku ye. Really appreciate every Kati nga bagamba ni buli muntu wano alina saponsa we kye bayita saponsa. wrong impression. Buli muntu abaako amukubira paasi okulabika ndi abeegattako. Kati ono I thought you'd be. ye yamuzudde. Huh. Kati yaba saponsa ye era bagamba kyasigaza kwe kumukolera omukolo ogumwaniriza omuli n'okumulokola kuba wano bakitwala okuba ni matwale ga Katonda abaliwo be bokka abalokose era abatalina bulwadde bubatawaanyiza. Circa here. Well, we'll pass judgment. Mutera okulumbibwa wano be bazaaka emiguunwa. He'll be released if he's innocent, and if he's guilty, Kati bagamba he'll be held accountable. yababuuza ono bagenda mukolera kigwe baakutta omuguunwa guli gwe ntugenda kumuwozesa tugumusinga ajja kukolebwako nga kooti etutwala wene basazeewo naye bwe guba tegumusinze we kizuulwa nti talina bwezo tujja muta agende. But you should rest up. There's gonna be a big celebration tonight in honor of your arrival. Wagenda kubeerawo We'll open some of Ben's wine. engeri y'okujja kuzaamu akatonda okuva lwe wazze I think you'll like it. ojja kyagala tugenda kuba tukujaguliza okujjako. What if I don't want to stay? Kati watya nga saagala kusigala nga nazze kukyala. The Lord is calling you, Anna. It's not for us to decide whether what. N'agamba ni Katonda bw'aba yakuyise Ana ate oba olina okusala gojje oli Katonda. Discuss the prisoner with. Kino leka ate kukigira mu kisago wa Katonda kugulowoolezezzaako kisiraani. This meeting isn't for you. Alina by'atandise okulaba ku kuyingira ekyalo kino alina ky'atayagadde. Tokkirizibwa kuba na mmundu toyina kako obanga ali mukomera omuntu yenna mu bulamu obw'ensi ekintu ky'atayagalirako ddala kwe kwezuula nti musibe. Buli wakizuula nti alina obusibe ku ye alwana nnyo okuba nti atoloka mu kkomera eryo. Obusibe si kyekuba nti kyokka ni oli mukomera ndi oba wasibiddwa mu kaduukulu oba kyokka. Wabula aliwo embeera ekubeera nga erina wekwatidde ate nga tekuta. So nga olaba waliwo omuntu oba akulemesezza okuba nti obeera weetaaya. Kati obusibe si kintu kirungi eri omuntu yenna. Well, maybe we need a little more of that around here. Oyo. Around you. These people rely on us to keep them safe. Yamugamba nti abantu bano bonna batwesigamu ekintu kimu kubakuuma nga bali safe. Tugenda kukolera tutya omuguunwa guli kuba balina okubaako kye bakola ekinaalaga abantu nti emiguunwa wano gityawo bali mu kusaba. Balina ku muti we bafukamira ku kitittiriri we bafukamira ekiti kiikyo. Ebintu ebimu bijjanga eby'omuzannyo oli n'asanga enkongo ye n'agifukaamirira. Meeting of the Trinity of Elders into session. All decisions shall be binding. And so it shall be. So it shall be. So it shall be. Peter, I have voted death for our prisoner. Ben thinks we should trade him back to the Berserkers for protection. Kaakati To you. Ben yabadde n'ekirowoozo engeri gye babadde balina omusibe oli omuguunwa nti bandibadde bakwata ekkubo ne bamuzaayo ng'akabonero akalaga emirembe. Waliwo entalo eziggwawo mu kuteesa. A small party to make contact right away. If we hurry. I'm not finished. Onaga atannamala. We proceed with summary judgment and execution tomorrow. Oyo we mukeerera ku majja tugenda musaanyawo busaanya. Ekyo Ben kyatayagadde. Buli wookwata omusibe yenna ow'olutalo prisoner of war oba waddembe wakati mu lutalo okumusalira ky'osazeewo. N'oli amugambye singa muguunwa guno tetugutta ne tuguddiza bannyini gwo oba ne tuguzza mu bamiguunwa banne waagwo kiyinza okulaga akabonero ak'emirembe ne balekerawo nabo tulumbalumbanga. Ono agenda yeetegereza bano balina ekikomera ate kigumu waggulu waliwo ne sseŋŋenge.
nakyala alina byatandise okukebera naye baali balaba. Peter asked me to bring you to the celebration. Yamugamba ni Peter ngambe nje nkunone mu ssaawa eno ey'okubanga tujaguza. Moby Dick. Huh. I've read this since I was a kid. It's a bit of a family heirloom. Era akatabo Good kaso. book's all we really need. If that's true, then why does Peter have all these books? You are a brave one. Surviving all alone. Yeebuza engeri Peter gye yafunamu ebitabo bino naki. You, Na biki kwegamba omuntu alina ebitabo aba asoma nnyo ate mu kusoma aba amanyi kinene. Kati ono lwamubuuza ate amuvuga amuzza walala. not there with us. Kyewuunyisa nnyo omuwala ono mu mbeera gy'abaddemu okubani abadde asodde okusurvivinga ng'ali yekka. Me everything. Wabula ano waliwo ebintu bingi ebyewuunyisa nga bikwawula ddala ku bulamu obw'emabega oba oli awo bw'otalabanga. Those men said that they knew you and Zach. Didn't sound like they cherished the memory. And you believe them? Yagenda maaso ng'amugamba abasajja ebyo twasoose okusanga bagamba ni baade babamanyi gwe ne Zach. This is my village. Yamugamba kino ekyalo kyaffe. And Peter was mine first. Era ng'amugamba Peter y'omu ku baazuula okusooka. Found us a worthy one, Peter. Njagala olabe. I simply showed her the path. Amubuzaabuza naye ono yeewuunyiza nnyo abasajja ali be basse. You know, Baade bamanyi ku nnakyalo ono Judith ne Zaaka y'ono. 12, Peter? Nene babajjawo lwaki bo babeeyawulako okutandika okubeera bokka. Already Ebiseera ebisinga naye babufumba omukazi n'anoba. running through his veins. Weegenderezanga nnyo gwe wowe banoba kiki ekiriwo. Judith and I never could have created this beautiful sanctuary. Kwe kutandika okulayika ndi bamunnyonnyola nakyalo ono engeri gye baafunamu akafo kano. Well, to the end. Kwegamba okuzimba amatwale gano. Welcome on. Kwegamba nga kiringa kiddukiro ky'abalemerereddwa wano wojja omuntu ne weetikkula. Era manya wano wooli ogenda kubanga oweweera otikkuddwa nnyo obuzito. A baptism. Oh, my mother baptized me. Kani ngagamba enkya bakeera ku mukolo gwa kumubatiza kono ne bambatiza. It was a good and God-fearing woman. Yes, and I see, Yamusanze nga mukazi mulungi eri ate Katonda. but, Nyina yamuyigiriza ne Bayibuli. Your Honor, Kuyini kituufu. second baptism. Wabula ano wabaawo ekitundu eky'okuzza akabonero ako. This Okakasa ndi otukudde. original, Watukuzibwa mu biseera eby'emabega bwe baakubatiza the play. naye obulamu obw'ensi bwe wajja oyitamu ebirwadde byaluma abantu ne biruma abantu bangi baafa bwe ba bulletproof ebeekaddiye tulina okuzzaako endala. And I will heal you of your wound. Naye ng'omuntu bamubatiza omulundi gumu bamugamba eno enkya kye bakeerako kyakumwongera kumubatiza. This is Zion, whom no man shall seek after. Omanyi kye bayita Sayuuni. Amen. Era agaasi wali muntu yenna ayinza kunoonya ssanyu lisinga wano eno ye Sayuuni eri waggulu w'abo bonna abanoonya okuba nti babeera n'emirembe. Kati bw'oba oyingira mu Sayuuni olina okunaaba obuto. Her burning inside her. Kalina ekikookya munda muko. Good job, Peter. Kalina ekitali kituufu. Efirimu egenda maaso. Kumuleetera. Olwo abantu bano. How do you reconcile a second baptism with the scripture you're so... Kino mukinnyonnyola mutya okubatiza okwokubiri okwo? Lwaki nga ndabye nga kulinga okw'empaka? But it's been adapted over the years to the New Testament, Old. N'agezaako kimunnyonnyola mu ngeri etayawukana ne bali baakimunnyonnyodde. Last few decades. Nti abantu bazze balina emigugu mingi egibatawaanya kale tekumenyawo kuli okubatiza okwasooka. And his... Naye omuntu onaaba wabula aliwo okunaaba okw'olubereberye okw'omuggundu. Omuntu akabonero akali mu kusaba oba mu kumubatiza kitegeeza okumunaazaako obubi bw'ebyo ebibadde bijja bimugoberera. Amadiini amalala go gakiyita okulayika nti omuntu asaddaakira oba Is he right? n'abanga abaako engeri gy'akola gy'anaazibwako ebibi. Omuntu mu bulamu bamusalira akiika emu tewaba ndala. Efirimu egenda maaso naye omuntu okugamba tukwongere tatya kantu katono nnyo okunaaba wali obunaabi nenkubatiza ne tukubatiza ate nzuno nze nkulira ebyeddiini kati kyenjogera manya oli watuufu kwe kuddayo. What are you doing? Okola ki? Going to my room. Ngenda gye nsula.
Saw you by the fence earlier. Nakulabe nguwetegereza ekikomera. You should know that someone is always watching in this. Kyolina okumanya olukasira abaawo alaba ekigenda maaso wano. Gwe ndi musibe. You've got a sharp tongue. Should be careful with it. Njagala obe mwegendereza. Olina olulimi olugumu. Guess I haven't had the chance to test the theory out on strangers. Well, you have plenty of opportunity now. You want me to walk you back to the celebration? No. Nkuwerekera enkuzo eri gye tubadde tujaguliza nedda. I had a hard time when I came here. Nange nalina ebiseera ebyankalubiriza nga naakajja. Adjusting. Era abantu bangi abakalubizibwa nga baakatuuka abamu baba baagala kuddayo nga balaba balinga abali mu busibe. Ne batuuka ne bamanyiira. Just say it's nice having a new face around. Owulidde? Ben. If I wanted to get my things from the armory and leave, could I talk to you about that? Yamugamba watya nga njagala ebyange ekwate kuba onve wano. Gweni ogambye eki? Gweni nga njagala ebyange enve wano. Tread lightly, Anna. Kati nga mugamba Anna nkubuulire. Folks around here don't like people turning their back on the truth. Abantu abali wano tebaagala bavaamu. Bw'obajjamu tebaagala kuleka ogende. My wine Kati has a way of making. omwenge gwe munywedde eri ngumanyi nze ngukola nze ngutokosa. Omanyi gutyabula obwongo. Ebigambo byogedde ngenda kwefuula atabiwulidde. Kubawo embigambo abalala owedde. You get used to it around here. Bw'oyingira ne bakukkiriza okuyingira. Okufulumaako omubiri gwo. Obwo buba bugenyi obwo omuntu oba ne choice. Kyekiri kye nagambye mu bulamu omuntu aba talina kusalawo nga buli kimu basalirawo musalire. Kitandika omutabula n'atandika okulira ng'omusibe era kyabazza kwe kunoonya afulumya ate ekkomera. Kati banga bakirira ku Yorodaani enkeera. Balina okumubatiza. Yasooka n'abamukakkamu. Kubanga ekyokuva wano kiyinza obutabeera kyangu. From this true believer, so that she may be one of us. Ayi Mukama gwe tumanyi owaffe ayawukana ku bakama b'abalala. Tuwaniriza ono omukkiriza omupya. Wera okakasa ndi akukkiriza Mukama Katonda. Bakunnyika. Okunaazaako kakikya. Omwami olwava naawe mutikkira engule bakutikkira engule yeeyo. Yeeyo engule. Buli gwe bamala okubatiza engule omusajja kwetumiikiriza Katonda kyono okuba kati wabaddewo ekikolwa ekyokwetumiikiriza. Nasooka yeekaza naye omukyala yenna mu bintu bino ebyokuba obunywegero obwo kale waliwo obunywegero bwa fulendire naye akanywegero kabadde direct nnyo. Katonda ekyo yakikkiriza. Akikoze nno musanyufu. Oh, good, you're ready. Wemaze okwetegeka. Work. Sawa yakubaako byetukola. Ne bamuyisaawo. Banywegera nga tebasikiriza. How did you manage to find all this stuff? Bino mwabizuula mutya? Camp when we arrived. Agamba ebimu byaliwo mu kampu eno nga bakatuuka. Nga bakazuula ekifo kino waliwo ebintu ebyasangibwamu. Blacksmith. Balina omuweesa. Yaweesa ebijambiya ebimu. He turned from the true path. Yalagawa. Nkweni yalekulira ekkubo ettuufu. Abantu abajja wano baba bali mu kkubo ttuufu. Bw'olekulira ekkubo ettuufu oba ogenze mu kubula. Kati mbu yabula. At all? Well, people will need tools repaired, that sort of thing. All right. We're almost out of coal, so use a wood fire whenever you can. I'll leave you to it. N'agenda maaso bintu bingi ebyetaagisa ano ng'amugamba ate omukyala ono baamulabye amanyi okuweesa. Kati bamugamba ogenda tuyambako. Katonda watu. I'm Anna. Yenze Anna. Sarah, this is Lauren and that's Marina. Yenze Tara ono ye Marina. Names. Anyanga masufu. You're truly blessed. Why do you say that? Isn't it obvious? Kali ng'amugamba n'ekituufu oli mubalagavu. Kweni byana byogera kweni kiri obvious. Waliwo ekintu ekiteetaagisa kwogerako nga n'omuntu akiraba. Maybe he would have chosen me as his first. Kati nabo bambi bugamba singa oba balonda b'okusooka. To be 15 to be sponsored. Kati bagamba naye munange naffe twali twagala babe nga batulonda n'ebintu si byangu. Omanyi Peter munange ate engeri gye kiri nti ye mukulu akulira ebimu okusalawo yalinga yakulira byonna. Kati obwana buno nabo sebo baali bwegomba. And by God now. Okubanga babubatiza
One day my sponsoring is as pretty as ono agamba naye kyemanyi lunaku lumu nange ndifuna sponsor nga asinga kwegamba nga okubanga mulungi nga ggwe ne bose bwagala obusaponsalinga naye okusaponsalinga is to spouse mukazi kufuna muntu mubeezi nabo bukyegomba ne babugaye bukyali buto bulina kuweza myaka 15 n'okudda waggulu kakati nno saawa yakusalira nga baleeta muguuna nabadde akyabajja kuba buli muntu gwe baleeta bano alina talenti egase ekyalo uyo. The charges are as follows. 1. Tumuvunaana Did willfully enter the lands that we have claimed. yayingidde mu matwale gaffe nga talina lukusa. 2. Ekyokubiri, His clan has engaged in raiding and ekika kyabwe kyasala okuba nti kitulumba notutulugunya otubbako ebyaffe. 3. And Ekyokusatu, grievous. This man did willfully turn his back on God and it omusajja ono yasalawo ave Katonda agende maaso akola ebikolwa ebibi. Amayinja, Do you have anything to say? olina kyolina okwogera ku bikusaliddwako ebyo ebigambo ebiraga emisango gyozizaawo, olina kyoyogerawo byegaana. Yafuuwa luwa okuva lwe baamuleta talina kyayogera. Judgment has been passed Ekisaliddwawo kibe kityo in accordance to the laws of okusinziira ku mateeka agafuga ekyalo kyaffe. times is dead. Tumufunira akabazzi akanaatwala obulamu kalina kuba koogi obutawagamira mu mumiro. May the fiery wrath of God cleanse. Omuliro gwa Katonda mu busungu bwe bujja eri omuntu ono bonna essaala gye bamusabira. Naye omuntu amanyi ennyo Katonda tebamusabira ssaala mbi, tosobola kusabira muno ssaala mbi. Kati kyamutunulira nga bwe kimwenya. Well, I have some business to attend to. We should be together later. Kali yamugamba ndi kansooke mbeeko bye maliriza. Nja kukulaba edda Lodi alina engeri gye yeeyisaamu balinga abaayagala nedda. Waliwo omuntu akubeerawo n'akwekulukunyako nga mulinga abaagalana naye nga oluusi muliwo bubeezi mutyo. Kati kimutunuulira baakisalidde dda bwe bagamba nti otugwa ssaawa 8 ne we ziba 7:5 balinda ne zigwako. Kati agenda okwetegereza kimutunuulidde nnyo. Kyava ajja afunyeemu ekirowoozo ekirala. Kintu kino lwaki kintunuulira? Recognize me? Oyina we wandaba? Kyekiva kitunula eri ndi kwe kusembera. Talina gwe yayogedde naye. I'd never forget a pretty thing like you. Siryerabira kintu kibalagavu nga ggwe. Komini obwedde oyogera. Suits me. Njogera. Pathetic. Kyewunyisa. Tamala gogera na muntu yena. That crime. Pretending to be infected? Spreading fear? Kakano yeebuuza. Of God. Mutaka beefula mbu balwadde naye si balwadde. Bano babbazakazi bamiguuna si balwadde abasinga. N'agamba nti ekitulemesa n'okufula abantu bano okuba ni balabe baffe kwe kuba ni batambulira mu kkubo lya Katonda beefula abatambulira mu kkubo lya Katonda naye nga boonoonyi. Wulira ebigambo bya miguunwa. Let me go. Ndeka ngende. I will show you the path. Nja kulaga ekkubo eddungi. Lino ekkubo ffu. Tonight you get what you deserve. Deserve? Ogenda funa ky'oyagala ekigwana. We let this village stand. Kyekiŋŋwana. Because of us. Yagamba ekyalo kino twakireka kibeerewo. These woods. Kusalawo kwaffe. We became what was needed. Yamugamba ffe twafuuka kyali kyetaagisa. Olaba? Now you see. Ndowooza okitegeera. All your prayers have been answered. Tulabanga essaala zammwe eziddiddwamu. Kikyategeeza ni ebiseera ebisinga society oba community yonna okubeera safe, abantu obutatambula obutazunga, wateekeddwa okubaawo fear ebaleetera okuba nti tebakola ki? Tebazunga. Olwaleero tuba n'ekirwadde kya COVID. Kwegamba tekyetaagisa nnyo gavumenti kuleekaana nnyo nti bannaye mubeere mu nju. Ekirwadde bakyogera boogezi kiri ku mutalo gukuliraanye gwe n'omanya nti olina okuba ewaka. Kati bano abaami baasalawo okubeera ekyo
babenga abantu abalala bakimanya nti waliwo ekizibu ekiri ebweru basobole okuba n'empisa zaabwe weeziri kati bo bagamba okujja kwabwe kitaasa balala essaala zaabwe bulijjo ze bakola kize basaba zaddibwamu omuntu ataliiko fiya tafugika. Did he say anything to you? Kati yavaayo no n'amulaba nti obadde oyogera nakyo kina kye kyogedde. Saying we were all gonna die. Ayogedde ekigambo kimu ni ffenna tugenda ffa. Then I did. Ekitegeeza kuggwa ayogedde bingi n'okusinga nzobedde ambuuza talina kye yanjogeddeko. Crazy have eyes. Yeewuunya. Don't let it bother you. Tokireetera kusumbuwa. Tokiwa nnyo mboozi. Thanks, Zach. Nkitegedde weebale Zaaka. One of us now. Manya nti oli omu ku ffe. We share everything here. Tulina n'okuba buli kimu tukigabana ky'ofunye ombuulira naye kyemba mmanyi nkubuulira. Never need anything from me. You don't. Era yamugamba ni obanga olina kye weetaaga teweesigiriza nkujja gye ndi mba nakikuyambirawo. So nice to me. Pananga ate mba nsanyuse nnyo kulaba. Wabula alina ebigambo by'awulidde mu kimiguunwa era nasobola kulekaani abyerabira ebigambo ebyo. Kwe kwata ekkubo najja alina by'atandise oppakira waliwo ekigenda maaso wano. What are you doing? Okola ki? Leaving. Nva wano. Like I should have done when you murdered those men. Ekyo kye nandibadde ngenda maaso n'okuleka ndi nkolera ddala olubereberye. Ono kwe kuggalawo. You know, it was no coincidence me finding you. Kani ng'amugamba si yali coincident okumuzuula. Answered. Kwali kusaba nnyo Mukama Katonda era okuzuula n'addamu essaala zange. Testing me when you stayed at that cabin. I almost made you come with me, but Yamugamba nali nkwetaaga okujja nange naye ekyo kyali kitono. Ekinene kyali nti kufuna. You lied to me. Wannimba? it's all maids Namugamba tunuulira ku bawala bonna abali wano. when I needed it. Sikuli muntu atuukiridde obeera mu kitundu nga tolina mukazi alimu akkuba. N'obeera n'abantu nga waliwo abakazi naye nga sibakkuba kati yali yeetaaga omukazi. More than Yasaba nnyo Katonda mbu essaala n'agiddamu n'afuna ono. I'm strong now. Era okujja okuba ng'ono yeefudde amuyamba yali anoonya mukazi wa kuwasa. Kati n'akabonero ak'okubatiza kye kitegeeza obwedda kye baba bagamba ono saponsa we yatuzaale yitawo nakuwasiza teyagala kuzaala bannanga munyambe yagala kulumako ogenda okulala aliwo obuzibu saasoko gye sirika kuba eri we banaamanya nti ate mulirwana atabuse ne mukyala kikirungi musajja alina ewamuluma naye mu kikolwa kino abantu awazibu nnyo watabula abantu ogenda okujja ono ali wansi muli bulungi tuli bulungi Emergency. emergency kyeriwo ono kwe kwetegereza Just reported a pack of berserkers making their way out of the city. kaakano no bakizudde waliwo omukessi waabwe balina ababakettera waliwo ekinywa ky'abamiguunwa kiva mu kibuga kijja eno And power. If just one of those bastards. We'll have to go out and meet them head on. kyekiri kye yabagambye nti singa miguunwa baamulese n'agenda miguunwa oba oliawo yandibadde ategeeza banene no tetulina buzibu naye buli wookwata miguunwa omu n'omutulugunya oba n'omutta kiba kireetera bali banna okunyiiga kitegeeza kujja nga baagala kumanya ye munne kiki efirimu egenda maaso laba kati nga bayitawo Come back safe. munaye mukomewo bulungi mutambule bulungi nga bakwata kubo kuyitawo basooke boolekere kati ssebo yagamba ne nakyala bagende naye kwe kwata miguuna oluvannyuma kati basaze bagoberera ekirowoozo kya Ben naye ng'okusooka asoose kizalawa Last I saw, they were headed towards Philman's Pass. kati mbu bamuzzaayo Hold up. Huh? We help carry on his stuff. Come on. kale batuuka no nakyala ne bamuggyako ebibye Knife too?
n'akambi nga bakamuggyako. Give me your hands. Kani nga mugaso kumpa engalo zo. Yakitegedde okuteesaganya. I waited until we were out of the camp so you wouldn't be embarrassed. Omanyi nsazeewo nkikolere wano saagadde kuswaza nga kyali eri mu kampu. Till you earn back my trust. Keep an eye on her. Ngenda kukuma nga nkufunze mpaka woliyiga okuneesiga. Muntu kyakugamba nkwagala n'omugaana Omusajja mukulu bamuyisaawo. Kati yeefuula agudde alina ejjinja lyeyalonda. Miguunwa. Ensi etuuka n'etabuka gy'osuubira obuyambi tewali. Oli najja n'akulimba eno gye wali obuyambi naye n'ogenda ogendayo nga nawe ate beeyisanga we baagala. Kati yeejusa mukazi wattu ekyamujja ewaka bamiguunwa batya. Ate n'ono simanyi Peter yamugaye nkuyamba naye afuuse ekirala. Don't have much of a choice, do I? Kati yamugaa ku mbeera eno mazima kyalina ekyokusalawo. Bye biki byagamba nti atukuwa eddembe lyo. Muntu agamba nti tukuwa eddembe lyo ng'akujja ku muguwa akuzza ku lujegere. Have Berserker kill my brother. Kati ng'amugamba nti miguuno oyo yatta muganda wange. Kyova anaadde saagala ateebwe. Era yabadde nakyalo n'awagira nnyo ekyokumusingisa omusango n'okumutta ye naye adde akyagala. Naye ono amugamba oluusi si y'engeri eyo ey'okubanga otereezaamu. Kuba muganda bw'abanga yattibwa tokyalina kyakkola kumuzza. Wabula eyamutta ate olina okubanga omukolako omukwano aleme kuddamu kulowooza kutta mulala. Kwegamba omuntu buli wakkuba oluyi ate gw'olina mukomba kigere. Kwegamba naafa okuswala. Awulira nga buli lwadde akola ekikolwa ekibi ate ayongera kulira nti ye gwe gusinze. Tugende. Mu bantu bonna Ben yalimu ng'omuntu omulamu. Kwegamba ebintu byagala bikwata mpola era ategeera kwegamba waliwo abantu abalina okutegeera okwenjawulo. Oliraga oli akkubye oli nti emukomba ebigere. Kati eyandibadde akwongera aba tayagala. Omuntu bwakkuba oluyi n'omuddiza ate aba anoonya kikwongera ekiruma ennyo. Kati olina kulaga nti waayi gwe munaye gwe osinga ate oba weetuddeko ki. Laba yagambye musajja wa Katonda. Ettima lyalina. I wouldn't burn. Well, it's not yet. Maybe we should head back. This has a bad feeling to it. Onaga nti wano si walungi. Are you sure about that? Mwina kye muwulira. Mutaka n'afuwa oluwa. Ngenda okulira ebinyonyi bigagamuka. Ebinyonyi bigagamuka. Ne batandika okwanukula oluwa. Kasaale. Kuno yadduka akwata kiso. Sajja bayingidde tuwe. Sajja ekitungo ono kigenze. Kikiri. Mutaro. Funa akasaale yakutaka bazzi okujjute mundu mukazi nadduka. Omuwala adduse. Beni. Kuba kwa kumasasa bakange baduke. Bali balina obusaale. Muno bamuyodde. Agenda okugalula. Yaraba emimwa David emimwa. David gwe yali amanyindi baamulya. I thought you were dead. If they find you, they'll kill you. Bwe bakuzuula ofudde. What should we do? Tukole tutya? There's no time. Simanyi. I'm sorry about this. Soko dduka. N'amuzikiza. Agenda okuba nga addamu akategeera. Agenda okwetegereza. Abasajja bajja. Kati ate yatambula. Your sister was with them.
She ran. Sisita we yabadde Lost her nabo. in the woods. Gwendi yadduse. Musajja atu Beni baamukutte. Huh? Your first battle. Mu lutalo lwo olusooka. This honor belongs to you. Ekitiibwa kino kirina kudda gy'oli. Kaakano bwe kyaba mutandika mpisa zaabwe tattanga ye David. Kati bamuwadde omuntu mujeemu edduuka oli okakase ndi oli omu ku ffe bano balwanyi. Kaakano tebaamuta ne baamurikruutinga. Tulage ndi oli kaliba. Jjukira mukazi wattu asirikidde mu muti erudda. Sibamulaba. Join us. Kati baamugamba twegatteko osigaze obulamu bagamba Beni. Naye n'asirika. Ono asirikidde mu muti. Kati kyava. Kati Beni yamulaba. Engeri ye gy'afukamidde n'amugamba togeza. Eyo kisasi kimu ojja kubako omu bajja kutta nange banzite. Afadhali nze kanfe. I ain't got all night. Sirina budde namwe oba munsala munsale. Mutaka baganda nze nina gye ndaga. Mba waakufa munyawire. Lugendo lundeka. Stragglers then meet the others at the lake village. They started this war. Kakati baagala bagenda ekyalo bakimalewo. Not you. N'agamba olutalo luno bwe baalutandika tugende tulumalirize. Ne basindika abalala. Ono kwe kumugaanirwa essuuko gye. Bali babasindise bagende bookye ekyalo. Ogenda otuuka ku Beni. Musajja atunga kapuuti. Ono kwe kusituka. Tonight. Thank you. But your sister. N'agaana onswazizza nnyo. You let her escape. Walesse mwannyoko n'atoloka. You've proven yourself, but you know our ways. Omanye engeri zaffe. Ekyo kye wakoze. I'm willing. Olina okuleka ndi obonerezebwa. W'okola ensobi wano obonerezebwa. Kati olina okweteeka okuba nti tukubonereza. Ebibonerezo ne bitandika. Mubaamu okusamba enkizi. Pain! Mubaamu okuwa obulumi obw'ekika ekyawaggulu. Omuntu buli waafuna obulumi eyo ensobi taddamu gikola kuba eba yamukubya. We are all that stands against the plague. We cannot show weakness. Toyina kulaga bunafu. I know it. Kimanyi. That's enough. Kimala. Abadde akyamubabula. Bakubabula ku ffe bakuwokye wanga mpunu babula babulwa. Shut up. Sirika. Back away from him. Muleke omwana yagenda okulaba mumalawo muganda bwe n'avaayo omusayi kikulu guzitowa. You should have saved yourself. Wali badde weetaasa naawe. Your mistake is thinking that he needs to be saved. Eyo y'ensobi esooka okulowooza ndi alina okutaasibwa. Ekugimuggyako. What are you doing? Okola ki? They're my family now. Bano ye famire yange kati. You can choose like I did. Join. Kye nalonda. We could be together again. You're murderers. Wasn't David who killed him. N'agenda maaso amulaga batemu. But I blame you. Naawe bakutendeka butemu. From the shackles of this dead society. You're not free. That's a lie. No. Odaga toli boji bulimba embeera ya bulimba. Fearing the changed. Now I defend the weak. You were never weak. N'aga twalina kuleka ntukuuma abakyuse. So si abanafu. N'aga ni mwe banafu. Omanyi omuntu bw'aba atyo mutuusaako obulabe ate afuuka mutemu. Omutemu aba munafu kwegamba aba n'emmeeme ekubagana. Naye omuntu omugumu tatta bw'atyo. Kati ekyokuba ni wafuuka bano abakyuse. You have two paths. Kati yamugaba alina amakubo abiri. Okusalawo okujja gye tuli otwegattako oba okufa. But silence is a choice. Kani gamugandi muzikize. Nakyala alabika si wakujja nabo.
fate be yours. N'atandika omusomera esaala z'abagenda mumaliriza oba omaliriza. Sonyiwa kyusa na Kasiru akaana labe embu eno omusaayi ogumanyi. Huh? They heard the shot. You gotta go. You mean we? I'm not going with you. Alina okulekani agenda ku lutabaalo naye tayagala kulekani agenda ne sisita we kyokka namugaa tulina okuba tugenda ffenna. David came back to save you. tutandika komawo tube nga tutandika. Ebiseera ebisinga omuntu abeera oke ng'ali ewaka era ng'agerera ku nnono saako n'ennambiko z'ewaka naye bw'atandika okwagala okulengera ebiri ewala ebiseera ebisinga yeekanga anonoozezza by'ataamaleeko nabyo. Kati muganda yamugaa dduka ove wano. Kati genda okwetegereza gwe bakubye essasi yamusanga ebyenda biri kungulu. Ate bano bano bakomawo waliwo amukabye kiro ntamanga genda okwetegereza ye Peter nagambye likambeko kyenkulaga kwe kumuwalabanya. Amaanyi gamuwedde. Kani nga mbuuza kirungi si kyo. Ekyalo kyeri ewaabwe kiri ku muliro guteta. Abasajja kye bakikoze bakikumyeko omuliro. Emiguunwa. I don't understand. Kwena kyesitegeera. God was on our side. How could... Ffenna tubadde tukimanyi Katonda ali ku saidi yaffe. Naye ebintu nga bino emitaano gituuka okututuukako bwe giti. Kati nga muga Katonda taba na ludda. Kyobola n'omubbi abba n'abeera successful. Ate Katonda ne tayagala nnyo babbi kuba bakozi ba bibi. Naye Katonda ayagala nnyo omuntu amuwa ekitiibwa. Kwegamba omuntu ayinza obaako ensobi gy'akola naye nga n'atagikola ng'agenderedde. Ate bw'amanya nti yakoze ensobi ne yeenenya. Naye abantu abamu bwe bamanya nti Katonda abaagala nnyo era abawadde emikisa balowooza nti be bakatonda. Kati yamugamba tulina otandika obuto. Kirekeraawo sirika kyalo ki kiri kiweddewo tulina okuzaayo ekyalo ekirala. Loodi ayagala kulumako ate byampaka. Mbu balina okuza bamulumi olulimi muli musiru olulimi balututa ebyaddala omukazi bonna yayangwira ekiso. Mu bulamu weegenderezanga nnyo abantu abeefula okuba nti bantu balungi baba boonoonyi. Olajja kubuulira obubooziwoozi nga bw'aseka. Yamutunga ekiso. Era se abadde ayagala afiire mu lutabaalo olaba agwa mu lutabaalo. Efirimu egenda maaso. Kaakano oluvannyuma bantu baayidde erudda. Nakyala agenda okukwata ekkubo komawo nga siwa kyali wadde akaaba.
bali basakasi bazanya bamiguunwa yakwatamu ebibi ebyanguwa genda okujja okwetegereza buli kimu kyonna kyonna kirina galaale ono abadde yeefuula simanyi nti be baweereza mukama kati bamuleze ku musaalaba alinga yesu kristo I didn't think I'd see you again. nadde simanyi nisobola okuddamu okulaba yina kyala judith To survive, I'd have even taken Ben. ye yasobodde okuba ndi asimattusa asinga bafu Help me get him down. nyamba okumukakanya wansi Is there anybody left? waliwo omulala yenna asigaddewo mulamu What about the kids, Judith? ate abaana It was chaos. They weren't quick about it either. abaana Raping. You survived. yeeka yawonyeewo I hid, agamba yeekwese but I could see everything. naye nabadde buli kimu nkiraba I couldn't save him. n'adde mbalaba ng'agenda maaso n'obutemu I didn't even try. mpaawo kyadde ayinza kulekani akola kuyimiriza mbeera ade egenda maaso What about Peter if you didn't see him? Peter got what he deserved. kani ng'amugamba nti peter ye omulabeeko yini oli yafunye dde ekimugwana It wasn't always like this, you know. ebiseera ebisinga buli woolaba ekintu kyonna nga kukuŋŋaanya tukolere wamu naye nga waliwo abantu abalina abakwesa ekigendererwa kyabwe ekibi emabega w'omulimu omulungi omulimu gwandibadde mulungi naye omuntu lwakwekamu ekintu ekibi emabega waagwo I guess it would have been. ebigendererwa eby'abantu naddala abatandise omulimu ogwo siguwangaala The gods spared me. yagamba ni katonda leka amubisse ku kasubi ono yakimanya Now, newankubadde yali asigadde mbwa namunegena kati ambuuza oddawa I've never seen the ocean. agamba nyala kulaba nnyanja Figure I'll start there. oba oli awo n'afuna entandikwa erudda eyo find good people, make a better life. yambuuza oba asubirayo abantu abalungi abanaamu obulamu obusinga ku buno abantu bwe bato si bakyaliyo There are worse things in this world than berserkers. yamugamba mu nsi eno mujjudde ebintu eby'omutaana okusinga emiguunwa ono bisimatuka otya Self-killed chasing a dream, Anna. kyemmanyi onoonya kirooto ana wabula oyinza okwereetera okufa ng'ogezaho kunoonya ekirooto Dreams give us hope. yamugambye ebirooto bituwa essuubi And if we don't have hope, era butaba na ssuubi point in living. okubeera mu bulamu obuwangalira bwereere muntu ateeka okuba n'essuubi ng'olina ky'osuubira mu bulamu bwo kati ekirooto ekyo kyekituukiriza ekyo kwe kwate kuba atambula ave wano akitegedde kati mu bulamu oluusi tuyinza okubeera mu bwannamunegena oba katonda n'abaako akasonda waakussanga olwo wekka oba olina kulayikaani otwala budde kukozesa kaseera ako olowooze nnyo oluusi mu bulamu bintu bingi ebibaako bituyigiriza yatambula n'ayitawo mugenda okukyanga atambula yatya okubeera yekka naye ekyokutya okubeera yekka n'agezaako kwegatta n'abantu bali kyamussa mu kubo ly'ate alina kutambula oluusi waliwo engendo eziri mu nsi naye nga tulina zitambula ffekka era ng'ekitugaana okutambula oba okuba nga tugenda maaso kwe kuba ntuba tulinda abalala b'okutambula nabo yalaba ennyanja kubanga essuubi lye kwali kulaba ku nnyanja yamanya nti alina okuba ng'afuna entandikwa endala kale ne tulekani mwana mwana tumulese agezaako kuba ni ayiya obulamu lwali tulaba emanyikiddwa nga What Still Remains nate nga lujja okuva mu Miss Production naagaye ku muno w'ekikwe tuli tuba tukutasaako bufirimu bwaffe obupya obw'omulembe eniyo bweto begenze abankuumire